Luti kwa heru wake umie, mumise ya mzali waka mkuma afi Yesu Kristu, nga saba sumba pose mogerili, ya kule mbedemu, nga yambi wakoba na dini ya balada. Yeta yeke vikongo kupamu government ya mengune ya wakati. Ngo mulangira David Chintu wa sajia ya chikiri do waka waka, ate minister Jesse Muhingo, na chikira government ya wakati. Abala abeta emu miseno Edward Kiwanuka Sekandi aliyomyoka wa presidenti Minisa Obezo wa Kampala Kabuya Kyofato Gabye Ombaka w'ekitundu kya Lozias Mukasa n'abalala Mulutiko munda saba somba tose kuwa mkisa chisipo muzali dwa Yesu Nga chuna chiyo yote dwa bulungi Sakono oku undibwa Akabuni ya kwekwe buli ya kubukulubolo na kulundo Saba sumba, yuzayoze saba kristu wa kutuwa kuluna kuluno. Ni iba saba ntubona waliko chivakola mbotume kwa ekerezia. Chokane ye nyamira, ulaba tiyobole dembe liyobu mtu. Mkama fetu shuwa trage kisa. Tuawele na nukusani kukua me kristu wa kia. Alinafi. Kusige kwe ya kukua kukua na kukua amba wanala. Ama ni ulo kusige. Yenya midi ulomuze gwabantu buli omukutani ko kola byayagala ngayogende ne kubutaba nkoboli mawanga agenja ulo gamba nge mundu egenda maso no kusekebuka mulwana ndale Gaza ngabana bato bati ba muti wa munyo uno uleta ndisiyo sawo mukama adeze embere Mu bakabwa saba sajja obusomeddwa omulangira wa sajja olaze obwetavu bw'okusawo kwa FB agenderamu okulwanyisa batyobola ekitiibwa ky'obwakabaka. Era tuvumirire nnyo abagiyisaako amaaso. Omutanda akubiriza abazadde okufaayo ennyo okulambika abaana ku nkozesa y'emikutu emigattabantu era ng'ayagala gavumenti ebeeko n'engeri gye yambamu ku balimi naddala okubanoonyeza akatale. Tukubiriza abazadde. Yamba bana baffe naddala abali mu bulumbula okukozesa obulungi emikutu gya social media kubanga givuddeko ebizibu bingi mu nsi. Minisa Muhingo omubaka bwa gavumenti ayozayozeza bannayuganda okutuuka ku ssekukkulu n'asaba abantu okwagala bannaabwe kyokka ng'okwagala kuno kulina kutandikira ku bo bennyini. Nga kizibu nnyo okuva ku mukwano nga kugumizulira mukwano. Asomozeza batamanyi bigenda maso mu nteekateeka za gavumenti n'abajjukiza n'enteekateeka za gavumenti namutayike zigenderamu okusitula ebyenjigiriza omulina okuwola abayizi aba sayansi ensimbi. Gavumenti yaffe, gavumenti ya Uganda, malirifu okulaba nga ebyenjigiriza biyitimuka tulina loan scheme kutuwolera abayizi. Abandi abaddu okusobola okusobola okugenda okusobola bakola science nika kibalina ssente. Asimye enkolagana eri wakati wa gavumenti n'ekereziya katolika n'ayambalira abagala okumalawo enkolagana eno. Sima ne sekusimba nnyo enkolagana ennungi eriko ne Catholic Church. Bannange mulekwa okuwonoona nkolagana eyo. Ombaka Mukasa yebaza sabasumba olw'obubaka obw'okwagalana bw'atambulizaako amazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo. Era ng'ekibuuzo kiri nti ffe nga bakuŋŋaanidde wano eno olaga ensi okwagala. Ndisani Mutyaba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.